wo obeere nga otulaba. Omulabirizi waali era kambasabe atubuuzeeko. Mikwano mbalamusizaako nnyo. Olwaleero tuli nono omwana omuwala nonno wanjawulo mubalala bonna. Ozayi mukyalo w'endagaano twasalawo tweyagale tewali kubivaamu, ekiyinza omutaasa kufa naye bw'aba atafudde nga nange sifudde. Yono gwe nina. Mukama atuweera omukisa abali mu mawanga. Obudde buno twabuwaayo ku lwammwe. Leero tukeereyemukko katono, wabaddeyo tiyagas ebweru eyo, kati abakola mu byuma ne bakeerewamukko katono, naye Mukama yeebazibwe. Naye obudde bwamwe tugenda bubawa nga bulamba. Twasalawo ne tugamba nti eddakiika 3 ezisooka zibeere za kuyiga. Oluvannyuma musukume ebibuuzo byammwe, tujja kuba nga tubiddamu. Bwe muba gye muli kitukola bulungi, era Katonda batuweera omukisa n'okusookera ddala kubategeeza nti olukuŋŋaana lwaffe olw'omuntu w'omunda bangi kyemmanyi mujja kuba mukomyewo okuva mu mawanga. Bwe mukomawo teekateeka wiiki esembayo mu Desemba ogikozese mu kunoonya Mukama ku lw'omuntu wo ow'omunda. Nnaku z'omwezi 26 paka nga 31 nga tuyingidde omwaka. Katonda kutuweera omukisa. Okwewandisa kujja kubeera kwa mitwalo 4. Sente zino tuzikozesa just era okuzizza mu bantu, ofune ekyokulya, ekyokunywa, obukuumi. Togula kigambo naye okubeezaawo obulamu bw'omubiri. Yes. Tubasaba mutwegatte. Kabawaayo sente zammwe mukola kya ttendo muli baweereza. Katonda batuweere nnyo nnyini omukisa. Ku mulundi guli twakwata ku nsonga ya calling, okuyitibwa okukulu. Bwe tugamba okukulu eriyo okuto. Olwayo njagala tugatte ebintu bibiri, bye birabo n'obuweereza obukulu. Ebirabo n'obuweereza obukulu. Mukama yatuwa omukisa ne tufulumya n'akatabo kalamba. Naye olwayo tulinawo ekifaananyi kitwagala okubalaga ekijja okuyambako mangu ddala message okutuuka eka. Bwetugamba eka gwe mutima, nzikiriza nti ogenda kuweebwa nnyo nnyini omukisa obudde obwo obugenda okubeera nga buddako. Twayogera kuyitibwa okukulu kwali nti kwakusikira bulamu butaggwaawo. Ekyo kyo ne kituula. Era olugero lwa Matayo essuula eya 20 okuva ku nyulusooka. Olugero olwo Yesu yalugera, Matayo essuula ya 20, olugero olwo Yesu yalugera ng'agera ku nsonga ya bulamu butaggwaawo. Omusajja omu yayina, waliwo kabaka yayina abakozi naye n'abayita mu nnimiro ye nga bagenda kukola, naye yabayitira mu ssaawa za njawulo. Eriyo abaakeera ennyo, eriyo abajja mutuntu n'abajja akawungeezi. Bwe yatuuka okusasula ate yatandikira kuba n'abazze ku ssaawa esembayo. N'abawa omutemwa gwe gumu na guli n'ogwabali abaakedde. Abaakedde ne bagamba kino tekisoboka, bano bazze obudde bugenze, lwaki ono abawa empeera y'emu. Bwe baabanga abakaayana n'abagamba naye tetwakkiriziganyizza omutemwa gwe nno bawa. Bakijjukira nga bakkiriziganyiza sigubawadde nga ddala gubawadde, naye nga beemulugunyamu ate bano abazze oluvannyuma balinga abatakoze. Olugero olwo lwali lusonga ku bwakabaka obw'omuggulu. Abaakeera obulokozi, abaabugyamu mutuntu, abanaabuyingiramu ku ssaawa esembayo nga omusajja ono eyabuyingiramu ku musaalaba. Empeera y'emu ya bulamu butaggwaawo. Ekyo twakikwatako ku lwokusatu oluwedde. Olwayo njagala tugende ku kintu ekikulu kye bayita ebirabo ebikulu. Ebirabo ebikulu mu Bayibuli biri bibiri. Nsobola obiyita tubiyita ebirabo ebikulu, tusobola obiyita ekikolokolo ky'ebirabo. Ekikolokolo ky'ebirabo. Ebirabo ebikulu mu Bayibuli abeera Kristo n'Omwoyo Omutukuvu.
ebyo ebirabo Katonda byawa aboonoonyi. Asooka kuwa mwana. Katonda bw'atyo bwe yagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we. Amangu ddala ng'okkiriza omwana, ekirabo ekyokubiri ekikuweebwa ayitibwa Omwoyo Omutukuvu. Ebirabo ebyo byempita, ebirabo ebikulu, era mu kifaananyi kyaffe kye twagala obbalaga twagezaako n'okufulumya akatabo kalamba nga kwogera ku kuyitibwa okukulu, ebirabo ebikulu n'obuweereza obukulu. Nga kabagezeeko kitukuteekerawo obeere ng'okirabako, kijja kukola bulungi nnyo. Ebirabo ebikulu abeera Kristo n'Omwoyo Omutukuvu. Obusumba, obutume, obusomesa, ebyo nze mbiyita matabi ga birabo. Era bino ebirabo ffe bitubadde tumanyi ng'ebirabo ebikulu. Ndi musumba, ndi mutume, ndi nabbi. Ebyo nze ku lwange mbiyita ebisagula abantu nga bibaleeta eri ebirabo ebikulu. Sirowooza nti eriyo omusumba ow'amazima nga Katonda yamuyita n'amuwa obusumba nga bugoba abantu bave ku Kristo. Tebuliyo. Teriyo mutume w'amazima Katonda gwe yayita n'amuwa ekirabo ky'obutume ng'amuwa ekirabo ekimwawukanya ne Kristo. Era y'ensonga lwaki nagambye nti ebirabo ebikulu ye Kristo n'Omwoyo Omutukuvu. Kati ebirabo ebisigadde ago matabi makubo, kigambo kyawe ekirala ekiddako ekiyinza okukyanguya. Ebirabo ebyo ebisigadde bye tusinga okwagala, ndi muyimbi, ndi musomesa, ndi ebyo nze mbiyita ebirabo ebitono. Duli nabagamba nti ne mu kooti tulinayo kooti enkulu nebeerayo ne kooti ento. Buli lwowulira nti waliwo ekikulu wabeerawo ne kooti ento. Kati ebirabo bino ebikulu ebitwa ye Kristo n'Omwoyo Omutukuvu, kano kawandiike gwe awandiika, ebyo ebitwala abantu mu ggulu. Nkiddamu, ebyo ebitwala abantu mu ggulu. Abantu bangi bazze gyendi nga bagamba, musumba simanyi birabo byange. Olwayo nzize kwanukula kibuuzo ekyo. Buli lwogamba simanyi birabo byange, mu kutegeera kwange mba ndabanga gwe yeegana Kristo n'Omwoyo Omutukuvu. Obanga atannaba kutegeera makulu ga kirabo ekiyitibwa Kristo. Katonda bw'atyo bwe yagala ensi n'okuwaayo n'awaayo, yatuwa ekirabo ekyasinga okubeera ekikulu, ye Kristo. Era bw'oba otunuulidde ekirabo kino mu byawandiikibwa mu katabo kaffe kano tukayina wano, ndooza kangira nkabalaga nga bwe bakabaleeta ku gundi. Mu Isaaya essula ey'omwenda onyirwa mukaaga, Isaaya essula ya mwenda onyirwa mukaaga, bajja kulaga Kristo. Omwana atuzaaliddwa ffe, omwana atuweereddwa ffe. Bwe baba bannyonnyola omwana oyo si mulala yenna, yabeera Kristo. Otuuse buno olabawo okuva ku nyolwa omukaaga, kubanga omwana atuzaaliddwa ffe, omwana ow'obulenzi atuweereddwa ffe, n'okufugako n'abeeranga ku begabega bye. Erinnya lye ayitibwa wa kitalo, ateesa ebigambo. Wulira ekiddako, Katonda ow'amaanyi. Wulira kyepeze, kitaffe ataggwaawo, omukulu w'emirembe. Oyo nno boogera ku Kristo azze gye tuli. Kyepeze alinazo zennyini nkulu, kati oyo eyajja oyo kyekirabo, yatuweebwa ekyo kyekirabo. Ekirabo ekirala kibajja okukulaga mu Bayibuli y'ebikola by'abatume essula ya 2:38, bikola by'abatume essula ey'okubiri olunya olwa 38. Ekirabo ekirala kibajja okukulaga ekituweebwa nga tumaze okukkiriza ekirabo ekikulu ye Kristo. Ekirabo ekyokubiri ekituweebwa abeera Mwoyo Mutukuvu. Peetero n'abagamba nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mu mmwe okuyingira mu nnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, okuggibwako ebibi byammwe, akaddako munaaweebwa ekirabo gwe Mwoyo Omutukuvu. Bw'oba oyina Kristo mu mutima gwo, ng'olina n'Omwoyo Omutukuvu mu mutima gwo, nzikiriza okugamba leero toddangamu ogamba nti tomanyi kirabo kyo.
simanyi kirabo kyange oba omaze okwegaana ebyo ebirabo ebikulu. Jjukira obusumba n'obutume n'obunnabbi n'obusomesa n'ebirabo byonna bye tubadde tumanye biri mu Efeso 4:11 tebitwala muntu mu ggulu. Ako nno kaluma kuba ne Matayo ajja kakakasa bangi abalijja nga bagamba twabuulira twalagula twakola ebyamagero mu linnya lyo naye agenda bagoba. Ebirabo ebyo n'ebibiri bye twogerako Kristo n'Omwoyo Omutukuvu weetaaga ogende ku leve ey'okussa ekimu nabyo, okubeera mu mukwano nabyo, okubeera n'omukwano ne Kristo n'okubeera n'omukwano n'Omwoyo Omutukuvu. Ebyo ebirabo ebibiri ebyo bye bisumuluzo by'eggulu. Mu kitabo ky'Abakolinso ekyokubiri ndowooza tutuukewo Bakolinso ekyokubiri ayina kyatugamba. Bakolinso ekyokubiri 2 Corinthians chapter 13 ayina kyatugamba ku kirabo kino ekiyitibwa ekyokubiri 13:14 ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo. Okay, n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga nammwe mwenna. Njagalawo ekigambo ekyo ekisa. Kristo yatuwa ekisa, okwagala kwa Katonda kusangibwa mu Kristo n'okussa ekimu n'Omwoyo Omutukuvu. Ebirabo ebibiri ebyo Kristo n'Omwoyo Omutukuvu ebyo ebisumuluzo by'eggulu. Era kano kalango tusobola okwawukana mu birabo eby'amatabi. Amatabi g'ebirabo busumba, butume, buyimbi, ebyo twawukana era ffenna tetubirina. Nga ffenna bwe tuli Bannayuganda naye ate ffenna tetukiika mu Paalamenti. Naye ate ffenna tuli Bannayuganda. Ffenna abakkiriza Yesu okubeera omulokozi waffe, ffenna tulina olukusa okuyingira mu kifo kimu bwe bwakabaka obw'omu ggulu buyita obulamu obutaggwaawo. Naye ate bwe bituuka ku birabo biri bye twogeddeko ebiri mu Efeso twawukana. Tukwataganira mu Kristo, olina Kristo, nina Kristo, olina Omwoyo Omutukuvu, nina Omwoyo Omutukuvu. Awo ffenna tuli Bannayuganda, oba nsobola okugamba ffenna tuli Bannaggulu. Ffenna mu ebyo ebirabo ebibiri bw'obanga wamukkiriza, bw'ogwa mu nsobi ogyenenya n'okugireka n'omala onyweza ebyo ebirabo bibiri, nzikiriza okugamba toddanga mugamba nti tomanyi kirabo kyo kubanga oba oli mu kwegaana Kristo. Jjukira Yesu yeeyogerako n'agamba nti nze kkubo n'amazima n'obulamu. Teyagamba nti obutume ly'ekkubo, obusumba ly'ekkubo, obunnabbi ly'ekkubo. Yagamba nze kkubo, Kristo ly'ekkubo ly'eggulu n'amazima n'obulamu. Koza yabeera Yokaana 14:6 bw'atyo bw'atugamba. Yokaana 14:6 Yesu agamba ly'ekkubo eritutwalawa, erituzaayo mu kuyitibwa okukulu okw'obulamu obutaggwaawo. Kati Kristo bw'amala okubeera wuuyo Yesu n'abagamba nti nze kkubo n'obulamu, tewali ajja eri Kitange wabula ng'ayita mu nze. Kati tuzuula tuyingira tutya mu kuyitibwa kwaffe okukulu okw'okusikira obulamu obutaggwaawo. Yesu afuuse ekkubo. Ekirabo ekyokubiri kye tulina ye Mwoyo Omutukuvu. Oluganda totya oba toli nabbi, toli mutume. Okusinziira ku Matayo 22 olunyiriri lwa 14, Matayo 22 bwe bituuka ku birabo ng'amatabi, benjogera ebirabo amatabi oba otegeera butereevu, tuyogera ku bannabbi, abayimbi, abasomesa, ababulizi b'enjiri, abasumba, abayimbi. Kati ebyo bwe bituuka mu ebyo ebirabo ebyo Matayo 22:14 n'alangirira bw'ati, kubanga bangi abaayitibwa naye abalondemu batono. Tukatereeze bangi abayitiddwa okujja eri Kristo. Abo baki? Bangi era bangi abajjudde Omwoyo Omutukuvu. Naye abalondeddwamu beetikka ebirabo biri ebya ndi mutume, ndi musumba, abo bo batono. Weewaawo olugero luno
era lwali lusonga ne kuba ku nsi yonna. Katonda agiwadde omukisa, agiwadde Kristo, agiwadde Omwoyo Omutukuvu, ekisawo ekiri ekyokubeera nti abantu balokoka, naye abazze eri Kristo batono, kubanga olwo olugero lwali lwa kabaka ng'akoze embaga n'ayita abantu ne bagaana. Katulina ne paati eyo nti ensi yonna Mukama agiwadde invitation ey'okujja okusikira obulamu obutaggwaawo, okuyita mu kukkiriza Kristo n'okunywegera Omwoyo Omutukuvu, naye ensi yonna egaanyi. Ffe abatono abavuddeyo kuba bw'ogeraageranya ensi obungi bw'abantu abagiriko n'abantu abazze eri Kristo, amazima gali nti ffenna twayitibwa okujja okufuna obulamu obutaggwaawo, naye abazze eri Kristo batono. Kyokka ne mu abo abatono abazze eri Kristo era alonzeemu abatono abeetisse ebirabo ng'amatabi. Ebirabo bino ng'amatabi birabikira nnyo ku bituuti. Birabikira nnyo ku bituuti. Lwaki birabikira nnyo ku bituuti? Kubanga abangi ennyo abajja eri Kristo bajja ne bakuŋŋaana. Tulina amakanisa agalimu abantu 5,000, 2,000, 2,000. Yuze nnaku ezo babadde luddawa n'oŋŋamba waliyo ekkanisa. Katulengera tulinayo bwe tujja ne tukuŋŋaana ffe ffenna abakkiriza Kristo, abo abayina ebirabo ng'amatabi, abasumba, abatume, bannabbi, abo abataana abo kwoteeka n'abayimbi, abo be batera okuyitawo ne bagenda ku kituuti. Era ffe abasigadde nga tetugenzeyo ne tunakuwala nnyo, tugendeko mu Efeso 4 essuula Ephesians chapter 4 verse 11. Abatagenzeyo ng'ate twakkiriza Kristo, ate abamu ne banakuwala ne beerabira n'ekirabo kye balina, ne beerabira n'ekyobugagga kye balina, ye Kristo n'Omwoyo Omutukuvu. 11 agambye nti era oyo n'awa abalala okubeera abatume, n'abalala bannabbi, n'abalala ababuulizi, n'abalala abalonda, n'abalala n'abayigiriza. Okukola kutya olunyo oluddako lukulu nnyo. Lwaki abo bagenda ku bituuti nga tukuŋŋaanye ffe ffenna abakkiriza Kristo, tulina Omwoyo Omutukuvu? Lwaki abatume ne bannabbi n'abasomesa n'abasumba bagenda nnyo ku bituuti? Olunyo lw'12 ne luka lukijjayo abatukuvu. Kati omulimu gwabo kutunnyonnyola tukule, tutandike okukula mu kutuukirira kwekyo Mukama kye yatuyitira. Bano mbalabanga essomero lya Steva lirina abaana baabo, ate nno ligenda kubeera ddene lijja kukola ne branches eziwerako. Naye ka tulinawo baabo nga 150 mu bbanga tono nnyo. Abazadde tubeesiga batuwadde abaana, naye ng'ojja kwekanga mu baana 150 abali mu Steva, ate abasomesa ababasomesa mu classes nabo bali 150. Webale katulengera nga abajja okusomesa abaana baffe 150 batono abayingira mu kiraaso wa buli subject najja n'abamala bakomerera ebyoyo n'afuluma omulala najja. Kati ekyo nga bw'okiraba mu ssomero ng'abasomesa basomesa subject ez'enjawulo okutuukiriza abayizi bayige, byebirabo ebyo. Ebirabo bijja mu kyaki, bigenda ku kituuti kutuyigiriza, kubanga lino tuli mu ssomero. Olunyo lw'13 lugenda kwongera kulaga lwaki abantu bano Katonda abawadde omulimu ogw'okututuukiriza. Olw'13 neryoka lugamba nti okutuusa lwe tulituuka ffenna mu bumu obw'okukkiriza. Mulimu gw'abaani ogutuyamba okutuuka mu bumu obw'okukkiriza? Bannabbi, abatume, abasumba, abayigiriza, ababuulizi. Naye ebyo bitutwala mu ggulu? Nedda, bongera tusiba muyite gaamu oba supaggulo ow'omwoyo, tunywerere mu biri ebirabo ebibiri bye bitutwala mu ggulu, naye bano be batuyamba otuwa amazima gonna. Tunywerere mu Kristo n'Omwoyo Omutukuvu. Kati bano gwe mulimu gwabwe. Olunyo oluddako lugenda kulaga tuddeko kemabigando olw'13 twalumaze dako mangu ddala ku lw'13 mangu tulumaleyo bulungi okutuusa ne tulituuka ffenna mu bumu obw'okukkiriza n'obw'okutegeerera ddala omwana wa Katonda. Owulira gwe tutegeera bakuzayo ku kirabo ekikulu oluddako
lwe tulituuka okubeera omuntu omukulu okutuuka mu kigera eky'obukulu obw'okutuuka kwa Kristo. Owulira gye tutuukirira? Abatume ne bannabbi tebakusika nga bakuza gye bali, bakusika bakunyweza obulire mu Kristo, Kristo atandika okulabikira mu ggwe. Bakuyigiriza ngeri ki gye wennyika so si mu bbo, naye wennyike mu Mwoyo Omutukuvu obeere n'enkolagana yiyo. Omutume w'amazima, omusomesa ow'amazima, omusumba w'amazima, omubuulizi w'amazima talina kusika ng'akuzza gy'ali. Ndowooza mu Bakolinso 11 Pawulo mwagambira nabafumbiza Kristo nga bammwe. Ndowooza mu Bakolinso bwe mbaseerabidde. Kati bw'aba yatufumbiza Kristo, omulimu gw'abaweereza abo kutufumbiza, kutunywegeza. Tugendeko ne mu Bakolosaayi, Colossians chapter 1. Bakolosaayi, mujjukire tuli ku birabo ebikulu ye Kristo n'Omwoyo Omutukuvu. Ate obutume, nabbi, mubuulizi, musumba, ago matabi ga birabo, ago makubo, makubo agasaggula okuleeta eri ebirabo ebikulu. Ekifaananyi kyaffe kikyagaanyi musajja? Yekiri? Okay, ekifaananyi kyaffe ekyo kiraga va ku branches zino, branches esoko zireke negenda ku kano tukayite tutya mami, kano akasooka akatu akasumbi akasooka kaliko obuweereza. Akasumbi akasooka kaliko birabo okuyitibwa okukulu, akasumbi akokubiri kaliko ebirabo ebikulu. Va kugana amatabi agavaako naye akasumbi akokubiri ke kaliko ebirabo ebikulu, then akasumbi akokusatu tetunnatuuka kakwatako, tujja tandikira bakalabi. Kaako bakaleese bulungi nnyo, okalaba. Akasumbi ako akasooka akawaggulu ko kannyonnyola okuyitibwa kwaffe okukulu. Bannaye akasooka ku mutwe gw'omuntu, akasooka ku mutwe gw'omuntu we wali calling eternal life. Akati ako bwe tumala okukategeera obulungi abooluganda, obulokozi bugenda twanguyira. Akasooka ku mutwe gw'omuntu kannyonnyola kuyitibwa, akokubiri kannyonnyola birabo, akokusatu kannyonnyola buweereza. Ebyo ebisatu bitambulira wamu. Okuyitibwa okukulu omuntu kwe yeetisse, olina okubeera ng'olina endowooza yo ng'eriiriddwa obulamu obutaggwaawo. Paati ey'okubiri, ebirabo ebikulu oteekeddwa okubeera ng'onywegera, oba onywegedde, oba bulijjo oyambeko ne ku balala okubanywegeza. Oba Luganda olutuufu eriyo ekigambo ekirala. Kati kali kapaati kali akakasumbi akala tujja kikakwatako oluvannyuma kasooke tunyweze wano. Ebirabo bituyamba. Tugenze mu Bakolosaayi 1 olunyiri 2:6 wagambye watya? Bakolosaayi 1:2:6 alina kyatugamba. Ekyama ekyakwekebwa okuva edda n'edda, n'emirembe naye kaakano kyolesebwa eri abatukuvu be. Akaddako kasooke twebuuze ekyama kya Katonda yani oyo abeera Kristo. Bajja kumukulaga Katonda be yayagala. Tugenze ku 2:7 Katonda be yayagala okutegeeza obugagga obw'ekitiibwa obw'ekyama kino bwe buli mu baamawanga. Bagenda kiwa erinnya ekyo ye Kristo mumwe essubi akaddako 2:8 kakulu nnyo ffe gwe tubuulira. Era ekituleese wano ku online nga tulumba abo abali mu mawanga bakole sente nga bazikola nga bamanyi sente si kyekyama. Banjulira ekyama. Kati n'alyoka atugamba nti gwe tubuulira ffe nga tulabula buli muntu era nga tuyigiriza buli muntu anywerere mu nnabbi. Kyetegerezo kiraba ekigambo kiki? Nga tuyigiriza buli muntu mu magezi gonna. Anywerere mu Pastor Sefuma. Wetegereze gwe Bayibuli wamma. Tulyoke twanjule buli muntu ng'abadde ki? ng'atuukiridde mu Kristo.
olya gye tuba tusikiriza kati okuyigiriza okutuufu n'ennabbi omutuufu n'omutume omutuufu ayina okukulagirira amaanyi gena kwega ntakusenerako ku maanyi takusenerako ku mafuta yeetaaga akulagirire bino soosi yaabyo wuuno naawe weetuukire atandike n'okukuyambako okugoba olaba enkoko ng'ekuziza obwana omanyi kyebukola emanyi obutujja omumwa tu ng'eringa ebugamba mukuze mutere mutandika okwetakulira ombuulizi omutuufu ateekeddwa okubeera ng'akulaga n'omusomesa omutuufu n'ennabbi omutuufu ateekeddwa okutandika okukusenda gw'ogende onywegere Kristo ku lulwo mikwano bakikola batya gwe kenyini okumubuulira eri abantu abalala tujja kwagala nnyo okuwuliziganya n'abantu bano naye ng'ensonga eno nkulu ey'ebirabo olwaleero tukutte ku birabo bwe tunaddamu okuwuliziganya maybe ku lwokusatu tusuubira okukwata ku buweereza obukulu katuddeyo katono okuyitibwa kwaffe okukulu kiki bulamu butagwawo tubufuna tutya okuyita mu Kristo Yesu nani omulala atuyambako nga tukyayambadde omubiri omwoyo obutukuvu olunyiri luno twetaaga tuluddemu olw'28 ebeeremu agambye nti gwe tubuulira ffe nga tulabula buli muntu birimu n'okulabula era nga tuyigiriza buli muntu mu magezi gonna tulyoke twanjule buli muntu ng'atuukirira bino nno si by'abantu bino byakunnyonnyola buli muntu anywegere Kristo sigendera mu bibinja ekyo tujja kikwatako nikwa ntwagala okuwuliziganya okuva gye muli tumanye oba gye muli bwe muba temuliyo leero tukoma wano era tetukyadda ne bwe muba gye muli Mukama abatuweera omukisa omwami Damisaabwe tusanise okuba nga otuwuliriza tutuuse era tutuno Bishop, how are you and Mrs. Watusomesa ku mafuta ag'omunda feeno mu Bawalabu gatuyambako kyogamba amafuta ag'omunda ekyo kituufu tubala ebibala Galatians 5:22 ne tubimalayo kyotegeeza tugatteko gano amafuta ag'ebweru ag'ebweru agasiikemu enva wow. Winnie Semerera, praise King Jesus. I'm Winnie in Saudi. I don't have a question but a testimony. When you thought of different ways of how God speaks, I prayed that God speaks to me about my husband because he left me and went to Kenya for 2 years. Then I decided also to leave. But God spoke to me through different plays of Ugandan called Binna Uganda, which I had never even watched. Okay. Wow. Tamagulumizibwe. Abamafuta tujja balabula nti katumala okufuna musawo Sylvia Namabidde tukutumidde. Praise the Lord, Pastor, and thanks for the program. Nze mbuuza njawulo ki eriwo wakati w'obutuukirivu n'obutukuvu n'ekirala njawulo ki eri wakati w'emmere ey'omwoyo n'ebyokunywa eby'omwoyo? Namabidde nkutumidde bibale kujjanjaba abantu. Obutuukirivu tuweebwa buweebwe to be right with God. To be right with God. Platform eyo tuweebwa mpeebwe Katonda atusaasira naga kale komawo tutereeze ebyasoba oyimire ku ground entuufu kibayita obutuukirivu naye ate obutukuvu tukola bukole. Bw'onooba osomye ku bikkulirwa essuula eyo 19 onyulwa 8 byombi bajja byogerako era byombi bitambulira wamu. Abantu bangi abakola obutukuvu ng'ate tebasoose kukomawo tusooka kufuna butuukirivu tumala kukkiriza Kristo n'atuwa ekyambalo kye kati ekyo ekyambalo mwe tutandika okukolera ebikolwa ebikkirizibwa then ndowooza bwe tube tuyinza okuddamu. Ekibuuzo kyekubiri kyabadde eky'emmere byombi ebeera njigiriza
okuyigiriza okutuufu okujjudde ebisuubizo ebingi ebyo bibeera byakunywa. Mukama akuwa ngandi akwongera akusitula akutwala n'olwomanya mutandise yogati ow'omwoyo n'amazzi ag'omwoyo. Naye emmere enkalu eba ekulaga ebiragiro Katonda gwe byakubanja by'olina okukola. Kati wali gwe oba oyingira mu Katonda olye onywe osanyuke obuuke n'akatebe wanike. Kati awo biba byakunywa bisanyusa okuwulira ebyokunywa eby'omuntu birungi kubanga ne mu mateeka g'ebyokulya oyo omusawo akimanyi okunywa n'okulya bitambulira wamu. Kale ate emmere yebeeramu ebiragiro gwe byolina okukola ku lwa Katonda olage nti ddala Katonda yakufuga. Namataka Catherine, good afternoon, Mommy and Daddy. Question: if I'm getting salary of 1 million and they deduct the taxes and I remain with 700,000, am I supposed to deduct my tithe on this 1 million or the 700,000? I needed to know the truth. Thank you for blessing. Government etema ku million. Ne Katonda kwatema. Ne Katonda kwayagala. Kati kweze ensavu z'osigaza toolako 10 osigaze nkaga ku botambulizo obulamu. Amina. Wow. Kusasira Joy. Praise Jesus, Pastor. Nina 2 pastors from different churches. Is it bad okugabanyamu tithe? Bonna nentwalayo okugeza bwemba nina emitwalo 8 nenteeka mu baasa 4 n'endala 4 buli church nentwalayo kuba bonna basumba bange. Kiba kibi okugabanyamu tithe? Simanyi kolaganayo na Katonda mbya sente. Naye Bible teyali tugambye bwetyo. Nekyensinza okwagala timwanyinaffe sente ezo tazibya. Ekyo nkyagadde nnyo. Ate gamba tweri omwoyo omutukuvu bajja mulagirira ekyokukola kubanga waliwo ebibuuzo bingi kanisa zombi kanisa ze ekitegedde kyatajja tukkiriza okubeera n'abasumba ababiri. Osobola okubeera nabo kati nga nze nabataata mu ggwanga tesobola beegaana si basumba ku kituti nmanyi okwanjula n'omusumba waffe n'omusumba wange n'omukwa tulina abantu abali ku leve ey'obwataata naye bwe bituuka ku musumba akubikkako yali baddomu. Kyokka tulinayo abasumba ng'ate batubulesinga nnyo itizoke bw'obeera omukisa gye bali naye ekyo ekyokwawulamu ekimu eky'ekkumi Bible sinakiraba nnyo okuggyako nga Katonda yakuluŋŋamizza ennyo ku nsonga eyo. Kaziwe Alex abuuza nsaba kubuuza ssente eziva mu makubo amabi zikkirizibwa okuziwaayo mu kyaki? Tatubulidde makubo ki naye ng'era kyayogedde nti mabi. Ndowooza Katonda talya nguzi. Talya nguzi. Ekirala lwaki okola ssente ezo bw'oba walokoka olaga emmeme eyo gitwala. Bw'obeera ng'ozijja mu makubo mabi zireko omwoyo gwe gutebenkedde ne Katonda. Kale Katonda tetumugula era tatiisibwa bye tuwaayo tulina kusooka kwewaayo ffe bennyini. Ndowooza Bakolinso akyogerako Bakolinso ndowooza ekyokubiri agamba Abamakedoniya basooka bo bennyini kwewaayo ne balyoka bawaayo ebyabo. Sooka kwewaayo then n'amakubo amabi mw'ofunira ssente ogalekerawo kubanga n'amakubo omuva ssente entuufu nazo gyegali. Amakubo amalungi gyegali. Era Kazibu abuzizza nze Alex South Africa musumba yebazibwe Mukama nsaba kubuuza Elijah yagenda mu ggulu nga mulamu. How comes he went to heaven with this rotten body? Naffe ekyo kigenda kubeerawo mu Bakolinso ekisooka 15 ndowooza okuva ku lunyirwa 50. Yesu bw'anadda wagenda kubeerawo kukyusibwa okw'amangu. Kati ekigambo ekyo kukyusibwa era Bayibuli egamba tugenda kukyusibwa ku levo ya speed ya kutemya kikowe kutemya nga bw'otemya bw'oti eriiso ye speed kwe tugenda okukyukira. Kati Eriya bw'aba yatwalibwawo n'amagaali nga gamutwala tereevu waliwo kyansi ez'okukyusibwa kwali wajjibwamu obutafumbirwe. Katonda alina speed ye. Rose Sentima Mukama yebazibwa omuddu waffe. Mom, I'm so happy to see you. Rose Nachinji Saudi Bishop 1 Corinthians 2:13 the spiritual things we with spiritual what does it mean? Okay. Ensi y'omwoyo kasokere ku nsi ey'omubiri mulimu ebintu era eby'omubiri
kaddiremu abantu mu nsi ey'omubiri mulimu ebintu eby'omwoyo kati n'ensi y'omwoyo erinamu ebintu eby'omwoyo ne mu nsi y'omwoyo mulimu ebintu eby'omwoyo ekyo bayibuli kyetegeeza nga bwolaba ensi y'omubiri ng'erina ebintu eby'omubiri n'ensi ey'omwoyo erina bye bayita ebintu byo nga bintu ebintu ebitalabika kati nga tuli wano kati bayibuli byeyita ebintu eby'omwoyo spiritual things enyama. Okay. Bishop, kati nina ekintu kyenfunye mu kigambo kino mbadde nina ekintu ekitawaanya ekikwatagana n'obuweereza ansa ngifunye. Okay. abadde ageza kukamira Nankinga Martha kampulirize mu Kamooli nsobole okwasa. Wow, Mukama mulungi. Kisa kya Mukama. We are so blessed to have you, our pastors. Even us who will watch later will be blessed. Thank you for this opportunity. God bless you. Sanyurukia. Praise God, Daddy and Mommy. Is it advisable for believers to use pills and injections? I beg to teach me about it. Amazima gali nti nze nga senfuma ensonga ya family planning methods zonna ezikozesebwa zeetaaga ng'oluŋŋamizibwa nnyo Katonda ku nsonga eyo kubanga ebizivuddemu ebikyamu nabyo bingi. Ekirala nti bannaffe abaaseetinga sisitemu ey'okukoma okuzaala balina kye bagoba balina kibagoba kyetagenda kukwatako leero naye obanga oli mwana wa Katonda tega amatu eri omwoyo omutukuvu ku nsonga eyo akuluŋŋamye nnyo bwe kitaba ki olwedde twagwa dda mu kinnya kya systems ezimu ezaateekebwawo naye bw'onooba olina omusawo nga mulokole mubuuza akozesa amagezi ag'obusawo omugambe mbuulira amazima n'aga Bayibuli obigatte byombi ofunemu ekyokukola. Enkolagana yo ne Katonda nkulu nnyo okwebuuza ku nsonga eyo n'omwami bw'oba omulina. Nannono Gloria, Bishop bannange nze njagala kwebaza olw'enjiri y'olunaku olubi. Enjiri eyo ennyambye nnyo kuba mbadde nnina embeera gye mpitamu naye enjiri eyo ennyambye. Kama yeebazibwe. Betty Namulwana. Praise God, Mommy and Daddy. My question is, what is the difference between spirit and soul? Okay. Eyo message tugenda gikwatako naye meme yennyini ng'emmeme nayo kintu kya mwoyo nayo terabika. Bw'obanga yagadde kumanya mu bulamba bw'ekigambo omuntu w'omunda oba ogasse emmeme n'omwoyo bw'obigatta wamu ye muntu w'omunda. Naye bwe tutuuka ate okweyambisa Bayibuli mu kitabo ky'Abebbulaniya Hebrews chapter 4 verse 11 yeekakasa nti waliwo newankubadde byombi bya mwoyo naye ate tuuka ku ddaala yo nga Bayibuli naye bikwawuliramu naye nga sooka obigatte wamu nti ye muntu w'omunda emmeeme n'omwoyo bw'obigatta wamu ye muntu w'omunda byombi tebirabika na maaso kyokka te bw'oyambisa Bayibuli n'eryekegamba nti byanjawulo mu function zaabyo tujja gikwatako nga topiki kasita muli baffe naffe tuli bammwe amasomo mangi agakyali mu kkubo agajja naye kasooke tukikomyawo kubanga maaso awo tulina topiki namba n'ekifaananyi kijjo kijjayo obulungi. Number 10, Justin. Praise the Lord, Bishop. Oh, I have a question in Matthew 23:9. Don't call anyone here on earth Father, but this day in church we call them Father. Explain, Bami. God bless you. Nsanyusa omulaba agende mangu ddala mu Bakolinso ekyo ekibuuzo kikulu nnyo nnyo. Bakolinso ekisooka 4:16. 4:16 alina kyatugamba. Agambye nti ebyo sibibawandiikira kubakwasa nsonyi wabula okubabuulira ng'abaana bange abaagalwa kuba newankubadde nga mulina abayigirizwa bangi mu Kristo naye temulina bakitammwe bangi
kubanga nze nabazaala mu njiri mu Kristo Yesu. Paulo yali tasomangako Matayo 23. Matayo 23 kituufu tetulina bataata ba mwoyo abazaala emyoyo gyaffe. Mbebulaniya 12 Hebrews 12 verse 9 bajja kugamba nti taata ali omu azaala emyoyo ye Katonda yennyini. Katonda yennyini ye source y'emyoyo. Ne mu kyamateeka 3:2:18 Katonda afuuka taata w'emyoyo. Kati ate bapasita bafuukirawo bataata. Bulijjo ntera okugamba abantu nti omukazi senga afuna obuzibu nebakibwako abasajja 10 omulundi gumu bamukutte bukwasi n'afuna olubuto lwa mwana omu. Tetuyinza kugamba nti omwana ono wa bataata 10. Ebyuma byajja abantu sajja ne baba beetaaga kukwatibwa ne bakeberebwa emisaayi n'omwana n'akeberebwa omusaayi ne tumanya taata omutuufu. Kati ate taata omutuufu bagenda omutuukako nga n'ebyokulya talina waasula. Abeera ye taata. Kati neegolokokayo omuzira kisa ku kyalo n'agamba omwana oyo azaaliddwa mu ngeri bwetyo nze kamukwate ku mukono. Kati oyo abeera taata ow'ebyemirimu omukuza lwe lulimi olutuufu. Naye nga taata w'omusaayi y'oli atalina. Kakati olw'okuba Katonda taliiwo mu buliwo, Kristo taliiwo mu buliwo, Katonda oyo atalabika ye source ye taata waffe ow'omwoyo ffenna mwe tuva. Abasumba bafuuka bataata lwa kukulabirira, kukuliisa, kukunywesa. Kati bazanya paati ey'okubeera bataata lwa bulabirizi. Kyova olaba nti bwagwa togwa kubanga taata nga source teyagwa. Kati otugambira nti nsobola okweyambisa erinnya ly'okubeera taata si lwakuba nze mba nkuzaalira ddala mu mwoyo, naye mba nkubikkako, mba nkuliisa, mba nkunywesa, mba nkuyamba okukulambulamu obw'omwoyo. Kristo ye Bakolinso 2:5 okuva ku nnyiriro 20. Kati awo tuzanyira paati y'okufuuka, ffe tufuuka bufuusi bataata kuzanya paati eyo yakulabirira naye si lwakuba tuli source nti muva mu ffe. Betu tuyinza okiddamu. Joy Mukisa, praise God mommy and daddy. Nze mbuuza nti tithe yange nsobola ogiyambamu abateesobola oba ababonaabona ne sigitwala wa musumba wange? Ojja kusoma kyamateeka 26 okuva ku nyulusooka. Kyamateeka 26 tithe kasitogiyita tithe n'ensigo ogisaasaanya. Sigwe tithe egenderako bakabona. Bakabona be bavunaanyizibwa ogisaasaanya. Bakabona bwe baba bagikutte bulungi tithe eri suppose okuddamu abo bennyini bayogedde. Afaanagana nga bw'anaabeera hano mu Uganda n'agamba nze ndekeddeawo okuwa omusolo guno gwa URA gwa gavumenti, anti bakolamu nguudo, bagulamu ddagala, kandi gule nditeekeyo mu malwaliro. Bajja kukwata n'eddagala lyo bakusibe. So kyokoze kirungi gavumenti kyekola naye si mulimu gwo. Bayibuli etulagira muleete zikuŋŋaanyizibwe mu ggwanika, bwe ziva mu ggwanika ziryoke zigende zikola emirimu egyo. Bw'oba osazeewo gondera ddala kuba n'okujeema okw'ekitundu. Okugonda okw'ekitundu nako kujeema. Peace Banya, like people overseas, there are pastors pastoring us in the churches we are in, where we are, and also those back home in our home churches. So we have 2 pastors somehow. Naye era waatuukira okugenda yakimanyi yagendanga mukozi egenda kuyiga ssente era amaliza agamba ekkanisa yange yeeka eka we tuteeka yetuwa waka we tuwa. Ajja kusoma Lubereberye 14. Ibulayimu bwe yagenda ku lutalo okulwana teyawaayo kimu kye kya 10, yalina kireetera kiwe kabona. Akati eyo baagenda kusagula kyali badde kirungi nnyo. Wagamba nti wano we waka wendiira ge maka gange ag'omwoyo
butire bw'aba ateeka ekimu kye ky'ekkumi oba bw'aba alungamizibwa nnyo omwoyo mutukuvu nakyo kijja oba wabanga si wakuvaayo kati nakyo. Okay. Handi Lutu agambye praise God pastor nze nfuna salary ne bonasi buli mwezi zonna mba nnino ziwerako eky'ekkumi. Ayogedde bulungi. Ajje wakabuuza tekewakawummuza. Yes. Yes. Babi Tina Nasa, praise the Lord God pastor. My question is it do not know who can be my spiritual father and how to find him. Nkoyo okwesiba ku bantu cause bandekawo nnyo. Okay. Ekisooka omuntu bw'aba na taata ow'omwoyo to papa n'ojja kusoma Bebulaniya essula ya 13 okuva ku nyolo 7 Hebrews chapter 13 from verse 7. Omuntu yenna verse 7 and 8. Omuntu yenna n'abeera taata w'omwoyo to papa bupapi kubanga olabye amafuta mangi. Ne Bayibuli egambye tunuulira nnyo karakita ye. Karakita ye ensonga nkulu nnyo gy'oli. Kati awo olyoka okoberera okukkiriza kwe. Akati ye Bebulaniya essula ya 13 nyolwa 7. Kati obuzibu nti abantu batulabira ku bituuti amaanyi mafuta okubikulirwa. Bayibuli tegamba opimire ku ekyo, egamba opimire ku mbala ogoberere empisa zaabwe. Kati Bebulaniya 13 kale ekirala nti era gw'osalawo osobola okusalawo n'ogamba kansubmitinge wansi w'omuntu bw'ati kuba kyabulabe nnyo okubeera nga tolina mukulembeze. Weewala eddoboozi ly'omusumba yenna ayinza okubwatuka mu nkumi z'abantu n'agamba nze sirina musumba ate nga ye bamuyita musumba n'ayitaba naye alibadde akigamba temumpita musumba kati ate bw'aba bakimuyita ye n'ayitaba ate ye nga tayina. Ekyo kuba kuzanyira bantu ku bwongo. Buli muntu ateekeddwa okubeerako wansi w'omuntu amuyinako obuyinza obw'omwoyo bw'oba waba asobola okukangavvula. Ekyo bwe tuyinza okiddamu ekyo. Praise God, Bishop and Mami. Me, I'm just thanking you for doing us well always. God bless you. Thank you. Arjuna Innocent Mukama kuwa mukisanawe. Chris Gashumba. Thanks Bishop and Pastor Favor Senfumas. Which prayer one should make to identify his or her purpose in life? Ekyo ndowooza ajja abayigirizwa ba Yesu abayita bayigirizwa kubanga yakola atya? Yabayigirizanga. Omwana afuuka atya dokita? Bamukusomesa emyaka ate afuuka atya pilot? Era bamusomesa. Afuuka atya omusomesa? Era asoma. Afuuka atya yinginiya? Era bamusomesa. Owulira okuyita mu kusomesa abaana mwe bava ne bakyanolinga okugenda okukola bye bateekeddwa okukola. Ndowooza weetaaga kutuula wansi kuyigirizibwa. Okuyigirizibwa kugenda kukuyamba okulagirira ki ekyokukola mu kiseera ekituufu. Topapa kumanya bumanya nti ndi kino naye yaayana nnyo okuyigirizibwa. Ensonga lwaki Yesu abayigirizwa be yabawa ebiseera. Ddayo weetegereze Bayibuli. Abayigirizwa ba Yesu teyabakolera byamagero. Yakiddamu ogwokubiri. Ddamu weetegereze Bayibuli. Abayigirizwa ba Yesu teyabakoleranga nnyo byamagero bya kumukumu. Nze mukozi w'ebyamagero muli bange muli ennyo mukute. Abatali babe byakolera ennyo balye bakute bagende bafe bulungi. Bano ababe yabayigirizwanga kuva ku makya kiro misana yakyusanga bifo yalinga afukumula omutima gwe gye bali era ne balyoka batongozebwa okubeera abayigirizwa ba Yesu. Baatuuka okuvuunika ensi nnamba. Olwaleero obukristaayo bwatuuka neno mu Uganda naye waffe ne butuukayo nange mwe nalokokera naye nga muva mu bantu 12 be yayigiriza naye bano abaali emigaati gye bwe bambala bagitwala mu toilet. Ka twagale nnyo okuyigirizibwa tujja kuzuula mangu ekigendwa ky'okutondebwa kwaffe. Oliver, I'm thanking God for Mami about what she preached on Sunday, and I love you for looking beautiful always, Mami. Thank you, Olivia. God bless you. Nachimbugwe. Tuba twagala nnyo batuuliwo gye bali. Kitukolera. Wow, tumanye ensi ze twogera nazo. Nachimbugwe Rose agambye nti praise the Lord Pastor, I want to know about circumcision. Is it okay? Kisinzo bw'oba okikola okikolera mu motive ki?
kati motive gye tugendako bwebanga okikola lwa ddiini tekiri mu butuukirivu bw'obanga okikola lwa buwangwa kibi nnyo abagisu bakikola bw'oba okikola lwa buyonjo it is okay kati kiri okay kati tereza motive then olyokola bendi kubanga konna kusigala kukomola ate oba oli muyonjo notakikola era obutuukirivu busigala obulina kubanga eri abakikola mu ngeri ya Ibulayimu ng'olwale bamwesibako Ibulayimu yakomola naffe tukomola naye nga si bwe kiri naali agaddeyo mulekereyo olunyiriri oluli mu Yeremiya 9 tutuukewo mangu ddala essula ya 9 olunyiriri lwa 25 embasa erabidde Yeremiya 9:25 laba ennaku zijja bw'ayogera Mukama lwe ndibonereza abo bonna abaakomolebwa mu butakomolwa bwabwe baakomolebwa naye ng'ate tebakomodde kwegamba baabakomolera bwereere baakomola beekwata ku Ibulayimu yakomola naye nga bo tekibakakatako okukomola ng'emitima si mikomo akati tulina okumanya bwe tuba tukomola motive kimwokomolera bw'oba ogobera nnono ya Ibulayimu yakomola ekyo kifu gy'oli teweetaaga kikola bw'oba okikola lwa mizizo buwangwa nakyo kifu bw'oba okikola lwa buyonjo tizoke Thank you so much. Babi Praise agambye Musumba nze mbadde mbuuza oba make-up kyabwa Katonda n'okusiba enviiri kisinziira ni motive kubanga mu Bible tujja kusangamu abakazi Esther bamukolako babafumbirira balina basiga emizigo myezi 3 motive tuddeyo ku motive mwena musobola okukola ekintu kyekimu naye nga motive zaawukana malaya akikola bandabe mbakube mbamegge ye motive emuvuga mulala asobola okukikola nga kuweesa Katonda kitiibwa byanjawulo yesef Nanono Gloria atusembera okumaliriza agambye amen Bishop nange nsaba obeere tata wange ow'omwoyo ne bamfe babeere mama wange ow'omwoyo tukwaniriza tujja bawa contacts zaffe n'okusingira ddala abantu bangi abakisaba naye nga beetaaga okunnyonnyolwa owa maama n'obwa taata ow'omwoyo akola biki yegwe okola biki gye bali mutere munyweze kubanga Katonda yakola omubiri ng'oyingiza omukka n'ofulumya lw'obeera omulamu waliwo ebintu byolina okufuna okuva eri taata alina okufuna waliwo byalina okufuna okuva eri omwana buli omu azannya paati ye kati obwa taata n'obw'omwana beere nga bitambula bulungi so si abamu bakyogera nga n'amakulu gennyini tannagategeera naye tujja kufubanga bwe kisoboka okukinnyonnyola Olivia Kaiwa agambe Praise God Church baganye tubuulira gye bali greetings Mami and Papa thank you Faith Chosen praise the Lord Mama and Papa thanks for ministry help me I want to know the difference between anointing and gift ekyo kikyajja maaso tukyalina message gye tugenda okukwatako kijja kukola bulungi mikwano nga tusembera okumaliza katukome ku bano ndowooza Jackie Muwanguzi Musumba Mukama yeebazibwe nze mbuuza bwe mba mpulira enjiri era kinneetaagisa okusaba yagamba wulire era yagamba saba nga tokolako kimu Sulumani olunaku lumu bwe yeetantala okuwaayo eri Katonda n'atasaba Katonda yamujja namutulo ate nowulira Katonda yamugamba ate nsaba ekyo nakyo kyewuunyisa yali badde amuwa buwi naye olw'okuba ennono ya Katonda eri egamba musabe Luka ndowooza 11:9 yatulagira tusabe tuliweebwa kati togonderako kimu ekirala n'okijeemera saba kubanga n'ebyetaago olina bingi tugenda kumanina kazibu winning agambe I have a ministry that is pastoring me online and my home church of that too where can I put my life yesigame ku mwoyo omutukuvu mwoyo omutukuvu agenda kulungana mikwano gyaffe aba online church Mukama abawo omukisa Madrin Nanziri I feel like to be like Mami Feva oh God thank you Ebenezer Sarah
Praise God, Pastor. Fe ku church yaffe, we have many pastors. Nkirizibwa tithe yange jiwa omusumba amererawo yadde nga si senior pastor w'ekifo. Omusumba mukulu amafuta gava waggulu tosobye biragiro. Obanga oyagala okuyisa emmere mu matu. Amazima gali nti amatu nabyo bituli ebiyingiza munda naye bw'oyagala opakireyo emmere ojja kuba okoze ensobi. Bw'oba oyagala mukisa gondera Bayibuli kyekugamba tubiteekamu nnyo magezi go. Mikwano twagala koma wano naye nga tubakubiriza abawaayo ssente mu kikole. Ssente zammwe kitundutundu ku buweereza. Fe okusobola okubeera ku mikutu kitegeeza ssente twalyagadde nnyo okubatuusaako buli ekigenda mu maaso. Naye olw'olumu tusalibwako naye senga tusikiriza tukolere wamu butereevu tujja kuweebwa nnyo omukisa. Era Musumba n'okubajjukiza nti olukungaana lwaffe olw'omuntu w'omunda bajeti yaffe nnene ddala okusookera ddala abanaasobola okujja babeere nga beenyigiramu okujja ate abalina families wano basindike abaana bammwe tubeerayo ne workshops ez'abavubuka ez'abaana abafumbo so musobola okusindika kuba abamu baba balina ate mmwe abaagendera mawanga okukola ssente mutuwa abaana bammwe aba secondary omwaka ogujja lwekijja omwaka ogujja tugenda kuba nga tugattako senior 4 ne senior 5. So tujja kuba tuyingiza mu senior 1, senior 2, senior 3 ne senior 5 ku Steva Christian High School. Tubayita abazadde mutwesigisa abaana bayambiwe mbulamu obw'omwoyo kugamba obuteeke ssente mwana waleme kukaabya maziga. Tubaagala nnyo tusuubira okuddamu okubeera nammwe gwali ku mukutu mwayagala kulokoka ddamu ebigambo byo nti ayi Yesu mpulidde ekigambo nkoze okusalawo ndokosa olwaleero kyusa obulamu bwange ennaku zange sigadde njagala kuweereza mu linnya erya Yesu ndokose. Amiina. Akatabo kano osobola okukafuna mu Luganda oba mu Luzungu n'obutabo obulala tubulina naye message gye tukutteko olwaleero tugikutteko kitundu osobola ogifuna mu kano kufuna omuntu akakugulira akakuweereze kijja bakola bulungi. Muweereze ssente zammwe tukole emirimu Katonda abatuweera omukisa tubaagaliza omukisa gwa Katonda mu nsonda zonna ez'obulamu Katonda abatukumire ababikkeko mwera.